Kakalino nyabo. Ennyumba eno. Ye baby. Tenagula. Eno gye wangulidde. Era ngikuwadde. Ogimpadde baby. Banaye. Akati. Yeno. Bane baby. Amakanga manene bulala. Manene. Ekyo kye kiyungu. Kino muno mwe naafumbiranga. Kati bokire wamanga awo. Eyo ye toyi. Ene manju eno ye toyi. Baby. Kati ate buno buli wano. Buno bwabapangisa. Era nabwera bwange. Manange baby. Banaye. Njagala tuyingire mu nju. Ye baby. Ogirabemu. Oteketeke by'okusenguka. Ojoyingire. Baby, tuyingire tulabe obane lero etuddayo nga tusenguka. Gomanyi. Kugana amaka gonna. Bannange. Manena ko omuzigo. Nange nzije baby. Enyumba ginali kugamba. Era gina kugulidde. Yene nyumba. Ndudde nga njiguze. Eno yonna baby. Yonna yo. Yonna ogimpadde. Yonna ngikuwadde. Bannange. Eyina ebisenge. Eky'abaana, eky'omwana, n'ekyaffe. N'ekyabaganye nakyo mwekiri. Nakyo mwekiri. Ebisenge bisatu. Omwana gwe ngenda okuzaala. N'abagenyi. Naffe mwe tunaasula. Bannange. Zaani bulenda. Ompadde ennyumba baby. Wadde ennyumba. Ennyumba eno. Ngenda gyongero ginyiriza. Ogenda gyongero ginyiriza. Enyirire ddala. Eterere bulungi. Bane baby. Nze Kamali. Bwe mba nkwagadde. Oba oyagala omuntu oba omwagadde. Mba mwagadde. Naye ate nze wanjagadde nnyo baby. Nnyo. Era nkuwadde ennyumba eno. Bannange mponya omuzigo baby. Mponyeza omuzigo. Kale. Era n'ennyumba eri gye tubaddeko omuzigo ngenda gupangisa. Ogenda gufunayo omupangisa. Sente zonna zinagivangamu gyonna emizigo gijjo. Emizigo gyonna giri okwetubadde tusu. Gyonna ogenda gye. Gyonna ngenda gikwa katono nzalira omwana. Nganze agenda n'enzigyayo sente. Baby. Bannaye weebale. Weebale baby. Bannaye kyenva nkwagala. Ate baby n'ekirala kye mbadde ngamba. Ennyumba eno gyondeeseemu. Badde njaga ebiwandiiko byonna ebigyogerako. Obinkwase obiteeke mannya gange. Ebyogerako mbirina. Anti kati wangamba obimpe, kati obimpa mbeere nabyo. Obikyuse beere mannya gange, kati ngendo zaala omwana. Ng'ebintu byonna manyi byange abaana tebajja kujja kungobawo. Ebyo saagala weeraliikirire. Ebiwandiiko nze mbirina. Era nja bikukwasa. Era kyenninda nange baby kyenjagala bw'onaakola ekyo. Siina buzibu ebisigadde byonna. Buli wonabyagalira nga nkola bukozi. Simanyi nakumanya kyeŋŋenda kuwa sikimanyi. Katonzalira omwana. Omwana ye mwali. Omwana omusika. Kataaba nga mulenzi. Omwana mwali beera mugumu. Basi. Kituufu. Nze nina amataka. Ebweru. Mangi n'obuyumba bwensolooza nabo gye buli. Kyogamba olina n'amataka mukyala agali eyo. Gye saagala kubiba bawala. Singa onzalira omwana omulenzi. Byonna nja bikuwa. Byonna ojja bimpa. N'ate baby nawe olubuto olulaba. Omwana ye ngenda kuzaala. Naye sinamanya oba muwala oba mulenzi. Naye era ayinza okuba mulenzi kuba embeera engeri gyempisibwamu. Ayinza okuba mwana mulenzi. Amiina. Kaakati nno munnange. Njagala osituke. Ntulage ennyumba. Katono nzalira omwana omulenzi. Abantu bakazi bangi banzibye. Bangi bakubbi. Bansibye omwana tali wange. Oyo ne mukaana. Ng'olonoonya mwana mulenzi. Tofaayo baby nze nja kuzaala. Kale. Kakati. Ane Rita, bomba ku simu yo. Nekubira ku Richard. Baba sinaako keya time.
wabula bannaye Mukama Katonda esimu yange eno siinako airtime siinako SMS wadde zaaka data kati ngenda kukola ntya baba tumusindikireko mibbaaka kati kola mibbaaka byebiki ebi anaagiraba ddi bw'aligiraba luli ebanga message woogisindikira etuukirawo naawe ebyo si byenjagala senjagala kola nviiri njagala kumpa ssente za nviiri genda ku ofiisi tombulira nawe ofiisi olowooza ngenza okusaba airtime nga ku ofiisi simanyiyo sennakowa ebyokutambula njagala airtime kumukubira saagala ebyo byakuntambuza nti ate genda ku ofiisi kati baba nobidda otwandisindiseko mibbaaka kati nkoze ntya awo gwamanyi omanyi bita kyogenda okukola genda mu kisenge obe esimu ya Nalukenge baba oyagala kunkola ki kiki naawe ndeka munnaye kozi gwe genda ojejjire Nalukenge lwaki omutwala omugulumiza nnyo twamanyi bukambwe bwoyo mukazi Nalukenge kyekiwano kyogamba oyagala mugulumiza alinga mpologoma wano mu maka muno gwe genda ojejjireyo kati nkolera ekintu kimu genda omumpitire kale nze njogere naye kale oba mpa oba tampa naye nze nja musaba mama bamugulumiza Nalukenge kabaka mu maka muno nabaye kansala mubadde mudde eno tubadde tujjeeyo kansala nze nyinyuse kansala yaragenda sooka funa kyakulya ate ngende mu meeting ku sitewolo kansala munange luli twaliko ewuwo kaakati ne tutakusangayo byebigere bino mwajjako ewaka twajjako ewaka okay kaakati tusembereko wali buzibu ki sooke mumbuuliremu katono naye era obudde nna butono kaakati kansala obuzibu bwa muzeeyi waffe muzeeyi waffe gundi ono muzeeyi Kamadi iye ngate kiki kaakati kansala muzeeyi waffe awasa enkya n'eggulo ekyo tetwandikifuddeko takomye kuwasa kwokka addidde ebibanja bye yali aguze poloti zonna azigabidde abakazi bonna ffe tusigadde mu bbanga mwayogerako ko naye kweyensonga kansala byonna tubikoze naye muzeeyi yaŋŋamba kimu mbu nze ŋŋende ngabane ku bya bba wange kyokka ate ffe abamu tetunnafumbirwa kansala ekituufu twetaaga buyambi naye ng'ebyo ebintu byali mu kugabira abakazi abalala bannyaffe babirinamu omukono lwaki temutuula ng'ekika temulinaayo ku bataata bato baganda bwe batyo ne mutuula kansala teri gye tuyinza kujja buyambi era y'ensonga lwaki tuli wano olwaleero tusaba ku buyambi bwossebo simanyi bwe ngenda bayamba kubanga ndabira ddala zino ensonga nnene nnyo kansala kubanga bw'otunulamu n'olaba nti ebintu bya famire biba byetaaga nga mutudde nga famire ne mwogera naye kubeza ensonga wadde ndi kansala naye ndaba nnene gye ndi muba temujulidde genda mu mateeka ndowooza muzeeyi kyekinaamusobola bwe kuba kutuukayo kansala naye tujja kgenda naye ate gwe bwe mutula temulaba nti si kirungi nnyo okutwala taata wammwe mu mbuga z'amateeka maama nnyabo nkubulire kansala muzeeyi waatuuse kyekijjo mmusobola okutwala mukadde mu mateeka nakyo kinene kansala kyetulaba kyekisigalidde kyokka kuba ebisinga tubikoze biganye byo biganye nedda nze kulaba mbadde ndaba oba kyetaagisa waaki twalifunye obudde ne tutuulako naye nammwe ne twogeramu nga tebinnaba kugenda wala kuba omuntu okusimba amannyo oti otwale mukadde oba muteeke wali mu kaguli muzeeyi asusse kuba temulina kukyerabira ebintu ebyo bye muggira ye yabyekolera ye yabikola ne naffe tuli kansala ye yatuzaala oli omuto yali asoma yagaana n'omuwa fiizi tetuyinza kuviiramu awo kansala ekyo kyo tetusobola kuviiramu awo kale kati mbadde nteesa tujja funamu okwogerezeganya naye simanyi oba kyali badde kituufu njogereko naye nga temuliiwo nsooka enfune sayidi ye ndowooza era kansala onoosooka n'omuyita sooka omuyite ng'ali bwogu owulire byanakuvulungutanirako kale kaakati
bwe naamala okwogera naye nja kuba ate mbabuulira ero akwasimayo bamunanfuna mutya oba enamba yange enamba tetugirina kale leeta kuteremu yange jamugondiyo nga muli bubi tuli bubi kansala tuyambe nawase nca nawase gwi bannange naye muzeeyi akeeta kale mujja kunkubirako ndowooza munaku nga 2 mungijukize tulabe tweyanziza nnyo kansala kale kale banza ssebo kale kansala kale mama yange tetulabye kale kansala kale obuyambi wanju nyaba Nalukenge pompako ya time nenkubira ku Richard ekyo kyakyenza okusiriza embadde mpumuliddeko ekyo kyokka kyenkwagalako tolina simu yo esimu eyange teriiko ya time era sandi kuyise ku myaka egyo gyonaba nga tosobola kuteekayo time wa 10 siina ssente era sandi kuyise njagala ompe ku simu oba onompa mpa nkubire Richard oba tompe ng'ekyo okimbuli ate leka kumbuuza bibuuzo bingi emirundi emeka nga nkusaba essimu yo mulinda akomewo nawulidde waliyo ekirala kiki kaakati njagala ku ssente ezo ziyakulekedde ezange ez'enviiri zimpe njagala genda mu saaluuni naye bannange bwe yabadde agenda bwe yakulagidde nti nze mba nzikuwa nze nkimanyi yazikuwadde lwaki teyaziwadde ggwe ate lwaki teyazirekedde nze ze nabadde neebasi yasuze naawe mu buli ngeri ng'alina zikulekera ozimpe abula bannange ebyo by'ozimula tebiriyo mpa ssente ku myaka gy'olina ddala ddala lwaki teweteekamu akiri 5,000 ne bazisalako ngenda kubaviira kuba wano ndabika nga wannemye ngenda baviira ogenda ddi bannange enkooye meka ezikutuusa kalabe ate no bekaagala okumanyira nga ndagawa sina naawe gyendaga genda onoonyeza essente ze baakulekedde ez'enviiri oteeka okuba nga wamuloga anaawe endoga abeere ng'aziwaggwe sina kyenkwagala nga nkulogako okiggwe ng'olina kubeera n'ebyo byebikusaana ojja zireeta nno ojja zireeta okyanaaba nnyo okwayoza kale nnyabo njazikola ate oswadde